kange kawala kange nakuzinunda bakakweka kweka amasimu akana akukandi banga katandise ebintu bine byabasaje naye nange sigoka kajama yati tata akyali mu oluvubuka asokenka kubireko namba yako sien anjikyuse nojikyusa tekajiraba sokenda ba abaana bano tuli wano mu studio ya TV ya ugunyobo twala firiji yo olio wapikyaji twale gende wali ekiru wano abantu bawa bane tulina omuntu ali ku line. Hello nyabo atukubidde wano ku radio yaffe ya TV katonyeze fama tugera maaso n'okuwa abantu ebirabo ebyenjawulo tukubuzayo kabujo kamubiri kabujo kamubiri nguwiwo ngulira namungi w'ebintu twagala kubuzayo akabujo kamu olirwedde okubuza akabujo tubuuza ntuinayo ku boyfriend omanyi tugaba bintu bya Valentine kati twagala tukuteeke wali ku list mungi ofune namungi w'ebintu oinayo boyfriend namagembe okakasa wafuna dda omusajja nze kitaawo omwana yafuna dda bannange byebyo ebituuza ebyembadde ndowoozaako omwana yafuna dda anangu mwana newe mulaba yekukutiriza nesimu nomubuze yatayimu amujewambu nedda batuwaddeyo ekika simanya bino bibando simanya ebiki banangu mwana nini nokutuuka ku ntobo yakino ekintu sijja muweza kanziremu mukubire nino kakasa amulina tamulina kanziremu mukubire mwana mazemu amanyi mumaliddeko se hello. Hello. How are you doing? How are you? I'm fine. How are you? Asobola kuteba ani ono? Atenteba ntyange namba eri mu private. Ali ne dowozi toli huli. Achoga matuma inzi boyfriend wokavuma. Sina boyfriend. Ii mwana gwina magembe chogamba nze boyfriend wo. Onerabidde otandise n'okunneegaana nga waŋŋamba w'oligwa wendi gw'olibeera buli muntu onnyanjulayo i mwana gwe naawe biramu ki kyokaba tolina boyfriend namagembe nze kitaawo gw'oyise omugwagwa nyabo sirina magezi kale kankomewo okusangebwaka